Malwa kabenje deka busaka baluse olunaku lw'eggulo mu bitundu by'e Kayabwe ku luguudo oluva e Masaka okudda e Kampala akaafiriddemu abantu omusanvu olwaliro tutuuseeko mu ddwaliro enkoza awaatwaliddwa abawonyewo mu kabenje kano okulaba embeera mwe bali. Okusinziira ku amyuka akulira eddwaliro lya Nkozi Dr. Desire Lumisa agamba bafunye abalwadde abasoba musanvu nga babiri bafunye ebisago eby'amaanyi ku mutwe wabula nga bano tebasobodde kutaasibwa era be babiri abaafiiridde mu ddwaliro okwegatta kw'abo abataano abaafiiriddewo mu kabenje kano okuweza omuwendo gw'abafudde musanvu. Akabenje kano kabaddewo kilomita nga 4 okuva wano ku ddwaliro lyaffe ery'Enkozi era kyandibadde oboolyawo twandisibadde tusobola okutaasa abantu bangi ku bonna abaafunye obubenje kubanga babadde bangi naye olw'okuba akabenje kabadde deka busa abasinga baafiiriddewo nga tebakyasobola kutuuka mu ddwaliro yadde lyababadde kumpi. Dr. Desire agamba abasatu tebafunye bisago nnyo by'amaanyi wabula nga bafunye obujjanjabi obusookerwako ng'abamu baasiibuddwa olunaku lw'eggulo bw'atyo n'alabula abakozesa oluguudo lw'e Masaka okubeera abeegendereza n'akubiriza n'abantu okutambulanga n'ebibogerako. Abali abalala abasatu bafunye ebisago si by'amaanyi bafunye ebiwundu byatundiddwa n'obuvuna obulala babawadde eddagala ne basiibulwa nga bali mu mbeera nnungi then abantu bakubiriza okutambula n'ebibakwatako nga bw'oba ofunye obuzibu kyanguyiza abasawo okulondoola abantu bo. Wabaddewo yasimatusa akabenje kano nga ye Henry Kityamuweesi era ono tumusanze akomyewo okufuna obujjanjabi ssaako n'okumukebera era bw'ati alutuviiridde ku ntono. Omusajja abadde avuga ng'atuuse nga wano nga tuvudde Buwama baita mu kibukuta yali yasitaawo nayagala okubatekinga takisi endala kati wabaddeyo mukadde yaviiri eyaddeeri bagiyita Benz nezeekuba yaffe neeke neyeefuula emirundi esatu bangi baalumiziddwa naye neebaza Katonda ati fine yantaasitandi mulamu naye nga abantu bangi bafudde. Ye mwanyina wa kawunawo gwe tusanze mu ddwaliro lino Magina Bosa agamba basoose kufuna simu ebabikira muganda waabwe bwe batyo ne banguwako okutuuka ku kabenje kano bwe kabadde era naye aliko by'atunnyonnyodde. Naye zabadde ziwasawa ngaawe mu kitundu n'akubirako omukozi w'omu w'ewaka ne bamukubira simu ne bagamba nannyini simu eno akoze eki afudde ne bagamba tekisoboka kati amawulire ne gasaasaana kati obeera netukuba ku simu ye nga bwe tukuba ku simu ye bagamba nannyini simu eno afudde nga tugamba tekisoboka kati twabadde tutambula tugende then batukubira essimu ate ne batugamba nti akoze eki ate ye mulamu. Hasif Sekiwunga ne Mirembe Irene BBS 3 Final.